Omwana w'emyaka ena afiridde w'ombulagana abantu abalala basatu ne baddusibwa mu malwaliro nga biwala ttaka ekimotoka ky'amagye namba H4DP 252Y ebadde etwala enku kweremeredde omugoba waayo bwetyo neyingirira amaduuka abantu abalala basatu ebatemyetemya amagulu abatuuze b'omu Lusaka zooni e Makindye awagudde akabenje kano nga bakulembeddwamu kansala w'ekitundu Ruth Nakafeero bazze mu bwangu okutaasa abantu ne batemya ku poliisi ezze n'amagye Obuzibwe motoka eganye okusiba ya UPDF neyingira neje nekuba amaduuka mubaddemu abantu sofa tufiriddwa omwana omu n'omukyala baade bamutwa mu ddwaliro n'akutuka abantu beesombye wadde nga bali mu muggalo era ne basima abakoseddwa mu bifunfugu nga n'ekimotoka kino kiriko ennyumba gye kimenye Ebintu ebyonooneddwa kubaddeko dipo ya bia, ne soda, library ya firimu, n'omudaala gwa chapati. Okusinziira ku Godfrey Tamale, omugoba wa boda boda akabenje kano. Okugwawo emmotoka eno evudde lukuli n'ekkirira ku sipiidi. Era ng'eyise ku boda boda namba UDK 252Y ng'eno eyonoonese. Lubega Abdu Majidu, tata w'omugenzi ategezeza nti yakedde kugenda kukola ng'omwana we omulongo yafudde kyokka abaana abalala babiri ne mukyala we abadde tabalabako nkakasizza afudde ababiri bangambe bali mu ddwaliro sinnamanya oba balamu babafu naye nga ye maama waabwe simulabako wabula abantu bangamba nti maama waabwe mulamu naye simulabako kusiini wano wende Kansala w'ekitundu kino Ruth Nakafeero asabye oluguudo luno lutekebwemu obugulumu kubanga lususse okubaako obubenje. Kole kubo, bajja muhampa emmotoka guno si gwe gusoose. Tewannaba na kuyita mwezi mulamba nga tufunye accident era yakuba abantu ne bayisa bubi nnyo abaana ne bamenyeka. Amagye gagobyewo abantu nga batya ate okukungaana mu ngeri y'okutangira COVID-19 okusaasaana. Abantu batutte bonna n'abafiiriddwako abaabwe. Babateeka mu bifo ebirungi wetusobola okubasanga n'abantu baabwe basobola okubasangawo olirikubakatisawasenebatute babagobyeyo bugobi batuwulirize naffe newankubadde tuli baboda osanga batulaba kirala naye nga ate tusobola okuyambako mu ngeri endala Poliisi n'amagye basigaddewo nga bakuuma ekifo era bagaanye okubaako kye balambulula Omulambo gusiddwa mu ambyulensi okugutwala mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwengera okwekebejjebwa Kale. Nsamba Kraish ne Muzamiru Maiga bakusakidde eggulire lino lwa Bukedde TV.